Baganda bange, munansonyi okukola video eno. Nali nesonyi okukola video ku bizze bitambula. Ne nkoze video eno erinza okuba yesembayo olw'obujjanjabi bwe ndiko n'embeera gye ndimu. Obuzibu bwe buli nti mu basawo abandiko asinga obukulu ye mukazi wange. Alabika amanyi ekituufu naye atya okuŋŋamba. We nkoledde vidiyo eno nabadde mmanyi ebintu bya kusaaga. Munansonyiwa katono. Olunaku lamba nsiiba nvaamu ebintu bwe bityo. Munansonyiwa okubibalaga. Osinzira n'olaba eddagala lye bampadde. Balabika batya kuŋŋamba kituufu naye ndabika nalungiwa. Ndabika n'ebintu bye nalya kye sitaliza. Kugamba nti oba ono oba ono mbadde muntu atambula buli wamu nga ndi friendly nga meeting abantu bangi saagala kubulaminga bantu bange kuba simanyi naye okusinzira ku ddagala erimpandiikibwa kandi balageko. Elisinga kuba ebibuuzo mulina bingi naye amazima gali nti sinzira ku ddagala erijjudde wano lyemira olisobola likuba screenshot n'oliraba tewali ddagala lyonna toba lijjanjaba kikubeera lyonna likola ku mbuto lyonna lilikoza mbuto. Lwakuba nti kale alinza okuba mukazi wange taŋŋamba. Naye eddagala lyonna lye bampandiikira. Lyonna liri ku mbuto. Lyonna mbuto. Lubuto. Koza mu lubuto. Ndabika. Otuuka mu mbeera ey'okusesema omusaayi nga toli ku treatment. Otyamu. Otyamu. Sampo gye banzigyeko bagiyita BN. Masaba bagiyita ki? Sampo gye baatutejjama ne bagiyita ki? BNP. BNP. Osobola nawe ginoonyerezaako ku Google n'olaba ffe we tugezezaako kebera byonna bya mu lubuto ndabika nalungibwa yayiraka byansiiga byandiisa okusinziira mu mbeera mwendi oge mazima baganda bange ya kye kituufu. Musisi Paulo yazze wano n'asulako wano embeera gye mbaddemu agirabye. Bino ebintu byasoose nga bya yero ku makya kati tutandise levo y'omusaayi kwe kwewaliriza nkolera ivu eno kuba ebiseera ebisinga we tukola vidiyo oli alinza okuba nti agizannyiramu. Sigikoze nti munsondere ssente nedda obujjanjabi nkyalina. Sigikoze nti wendi bammanjale nti nedda. Ennyumba yange tebangibwa kata wano gye mbeeramu. Kisenge na ddiiro tebangibwa. Apartment kwesula. Sibangibwa visa.
abana bange bali ku somero. Sina muntu amanja sente. Kale sikoze video nti neetaaga sente. Era sina muntu gwe nagambye ku nti mpola oba nsindikira oba munsondere. Sinabasaba ku sente. Ne Justino njagala n'ali eyo. Tokola nsobi egendo twala obulamu bwange. Simanyi biki bye nalya, biki bye ndi mu lubuto. Naye bw'oba oli serious nga wavaayo okunoolaga feesi, tokola nsobi, tokola nsobi. Siri mu vasite, sibanjibwa, sirina mmanja, sente ntiziizo. Omwana ankyusiza sente zange wana. Kraishi, omwana ankyusiza sente Dubai, oziza muddira mu ngaazijja mu dola. Bamuyita musiraamu atambulira kagaali, aba yuniyoni mumumanyi. Gwe nkozesa tammanja yadde ekikumi. Wanaakira mpani, wano Kraishi yasembyeyo okunkyusiza sente. Nga ngenda mu ddwaliro we baagala kashi. So se kubeera ku ddwaliro lya private, ne balemererwa. Ne bansindika ku ddwaliro eddene ery'amaadi. Ne ntyamu ne ngamba abantu bano babba ensigo biki. Ngamba bambeeka ensigo endagamu. Nadde njala genda wa si chefs oba nzire Germany oba nkole program ngende mu America nga byendiko bye mbala. Naye neefuna obuzibu nga balina osooka okukebera sampa eno eya BNP. Ne mba nga ndi wano. Okuva we nafuna obulwadde buno, nali ndinako olugendo lwe ngendamu. Neewulira nga seewulira bulungi. Era ennyonyi yandeka. Ne mbeerawo mbaddewo nga waliwo omwana na musajja mukulu, bamuyita Masaba. Abali mu kata mumumanyi driver, era yabadde nkuuma kuntambuza mu ddwaliro okola ki. Ya. Sirina wonna waalemye nti oba weetaagisa sente nedda. Wabula abasajja bali serious ate ffe ebiseera ebisinga tugenda twelowooza nti twabivaako oba byaggwa. Nina gye nalya naye mikwano gyo mbadde na mingi. Ensobi yo yange mbadde friendly nnyo nnyo buli nsimu entuuka. Siyita ku munnayuganda mmanyi. Abasinga bamanyi. Kale tetulina muntu gwe tugenda gamba nti ono oba ono Naye okusinziira ku binvaamu nti bayinza okuggyayo vidiyo naye musaayi mwereere ebisaayisaayi biki ebindi okusesema. Kale mwena mubeereke yafulu bambi oge mazima ya wanji today, ate tugenze mu 25 zebo vizini tugenda mu ddwaliro wali. Ate ddwaliro eno ate tugira magalawo. Sara genda mu ddwaliro ddene. Nani kuda ambulance ne bakujawo. Tugira magalawo nja kuba magalawo. Nera nja wulo zino kwa ugenda kwa kakalwale. Uzeno redi ya tuwandi kila dabalo. Kaitwa shikeza kapsuwa. Omusawo oyo amanyi ekituufu Masaba. Ate akimanyi naye kye kivula yatureferinga eri ku ddwaliro. Kati njawulo zero okumalira eyo ebise. Nze nga munaani kubidda ambyulensi. Paka kantu kaleke nfuwa mu mugundi. Tuwa mpe kumazi. Mpaku simu elenda la mtu mino vikuwe chifana nyo tubisindike. Kwa wangambi wa mbisese mabisindike.
akantu kali akomukifuba sawe bantaddeko okusalutalo mpako juice gwe bangambye wabulu ziri ya uzo na wazi duga wazi tukula simani baganda bangi yeye mbeira jendi musafasa wazina utuka wane chikuwa nidiza gemakere ndagano golaba tewalirye kusa kunziku tewalirye kusa kusirimu wabula gonna gekusa kulubuto lubuto maugwe bibumba kati kitegeeza mu mbeere eno gye tulimu tubeere beegendereza nnyo mu bena food soldier kansubire video yange entuufu yenu mwena basobodde okumanya ekiriwo ku Sammy abagala okubika kirungi mu mbike video nzisangeyo kuba nyinza okufanga temulina data oba muli busy ne kirungi mu mbike nenge ekituufu ekigenda maaso kye kino ya basibu